amaaso go nga gazimera oba kuja omuddo kujja nedda mukulu gwalisobodde. Bwe bityo nno bwe bibadde. Spice Dana kyaddaaki amaze okuyingira comedy, oboolyawo tugambe nti music agenda kumugenda kitono. Babadde ne Mikyee too funny. Mikyee seems to be funny ku Labonita. Abantu bangi bazze ne bamuwagira era beeraze omukwano ku stage. Era wenjogerera amaka ga Mikyee ono owa TikTok gandibanga gasatuluse kubanga ne mukyala we yaganye okujja ku stage. Munnange ebintu weebityo we biri. Spice Diana ne Mikyee seems to be funny. Bwe bati we babyekoze era nkugamba nti kati Spice Diana yakyusiza n'erinnya bamuyita Bere Dene. Ensonga ziizo, ebbeere liiryo, akabina kaako beeraze omukwano bambi gwe tubadde tetusuubira. Era okumanya amwagadde ayongedde n'okujja okumuwagira ku kivulu kye kyabadde ategese. Abange mwebale kujja okuwagira Spice Diana, mwebale kujja okuwagira Mikyee seems to be funny, okubanga ate abantu bazze ne bajjula era n'agoba n'okugoba abantu abagobye ng'ate talina waabatuuza. Wabula Mikyee mu interview ye gy'akoze ogenda kubanga ate ogiwulira omanye biki byakugamba era lwaki baakipudde tiketi. Katika nkubulire yantolina wanjibula niko yatobubala bumwefasa bebi kakati mbadde njagala nsooka nnyongeremu ebirungo agenda okole nywa kitiko n'ebombo n'omululunta onguta bebi beera Bere Dene ngendo ako obuzibu. Bere Dene ngendo kujja jjinja akuze Masaka. Bere Dene bwe kutuusa ekirundi ngamanya tuli salama mu Potihole. Yangu yadde. Ndi naawe. Alidde. Alidde. Bere Dene yangu wa pressure, sorry, ulcer. Lago enzita. Okula sexy. Oh. Alhaji Obana Buganda Kofi Bere Dene yangu amaaso gatandise ozibuka. How are you? Hello. Mama wange ali waggulu awo. Mama gunsima gwensabula aliwa. Yangu wangu ngenda kwekuba yo gyaliwa nagulidde omulala kwennyonyi n'agimiisinga miliyoni 3 n'enzo. Bere Dene yanguwa mame w'obubidi zijebalo si ndi kyoto teweeta ebuli luku ndikuma Samurai. Hello, please stand up and look to the people. Jambo tula mwana. Mama bulu. Mama la future. How are you? Uzi wa father. Napendeza. Zina kazi je. Jamani, kati uogo. Mami, ila kwa mwami, kana kayumba.